Ba revolutionists abakulembeddemu okulaba nti banunula ensi za Afrika n'amawanga amalala mu Bulaya n'awalala bali mu katego ka kuttibwa. One, abandi badde babataasa tebabawuliriza, babawudiisa bawudiisa. Nti bwe tusituka ne tugenda ne tuloopera Abazungu nti there is human rights abuse mu Afrika, mu Uganda, ate nkera n'osanga nga the same government what the government ya jebagbalo pendenti batta abantu nejiwa billions and billions of money simanya contract yachi no contract yachi ne baba wa sent. So what is it okosiku udisa eranze ebisere bisingo bunyi ndaba muganda wange His Excellency Bobi Wine. Ah yes, akoze kinene nyo kulobinga mu Bazungu n'okugenda yo kubalaga Uganda entufu yeriwa apart from Uganda yo ku internet ni Uganda entufu yo ground yeri wanti yeno akoze kinene nyo abaye akavayi bavudewo nyene nyene ogenda okulirenkera nti bano bawadde government ya Museveni billions ziweziti okola kino na kino kati okote kuba kumuudisa. So that is the challenge, that is the problem we have. Tweje yo feka twali atuje yo tebatuzimbye naye ate abandi badde batutasa because they control the world. UN is controlling NC. I think UN abasajja abajitandika beebo kati bwe tugendayo kwekubira enduulu neetatuwuliriza ffe abanyigirizibwa kitegeeza ebeetukola ki ebeetuwunisa.